الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل الصلاة وبركاته عليه أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. تبارك الله تبارك وتعالى شاتود uwangazi mwezi guno gwa Ramadhan al-Mubarak twala lunaku lwa munana omwaka 2041 wakaita emyaka 10,441 n'emyezi 9 n'ennaku 8 bukya asenguka nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam okuva mu kibuga ky'e Makka n'agenda mu kibuga eky'e Madina. Ebbanga lyakayitawo myaka 10,441. Tuli wano mu studios eza Thuraya ezikyali mu format y'okujingirira n'okupangirira era nga inshallah tusuubira okuba nga tujja kukola ate endala nga tuyitira mu kuba nti Allah tukwatirako n'obuyambi bwo mu ngeri emuba endala ng'oyitira ku 0705 emirundi 3 emirundi 9 ng'asuna kugenda mu programu yaffe eya buli lwakutaano asilatu wal ajwiba bibuuzo na answers byawunehe tabaraka wa taala. Era tusooka kujjukiza nti tugenze munaku 8 mu mwezi gwa Ramadhani guno naye okuva twayingira Ramadhani wali olisizayo ku mwetaavu wali osuubirayo ku munaku wali osaddaaseeyokko ate ng'olinawo akatonotono. Teweerabira nti atugamba jalla jalaaluhu mu hadithi al-qudusi almaalu maali waljannatu jannati fashtaru jannati bimaali. Emaali maali yange nejjana nayo jjana yange kati kwata emaali yange ogule jjana yange. Almaalu maali waljannatu jannati fashtaru jannati bimaali. Baba tugambye Allah tabaraka wa taala mu hadithi al-qudusi emaali gy'olina mu nsawo yo awo siyo ya Allah nejjana gye tusuubiza naye era si yaffe era nayo yiye kyatutagamu kiri kimu kwata ssente z'olina ogule ejjana emaali ye biibinihi tabaraka wa taala. Ndi wano ne sheekh waffe owekitiibwa Sheikh Burhan Muhsin Kiti alhamdulillah yagenda tukulemberamu kusoma ebibuuzo tulaba tunaabaku betuddamu natusobodde Allah byanaaba tusobosezza. Tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Atulaba era tuwuliriza ku mpeereza enganzi eya Thuraya Islam Media tukulamusizza tukujjukiza bwe tujjukiza okwebaza Allah ebbanga lyonna n'okumutenderezanga. Atujjukiza Imam omwaka mwe tuli gwa 1441 lunaku lwa kutaano naku z'omwezi 8 1441 owekitiibwa sallallahu alaihi wasallam yafa omwaka gwa 11 emyaka 1403 agimaze mu ttaka. Ogenda kumalayo ebbanga ki? Nze naawe tusaana tubyebuuze oba oliawo kituwe okwetegeka. Lunaku lwa kutaano ekyavuddemu kyakusaala ennyambala ey'ebyeru yasigaddewo okusoma ku Qur'an naddala suratul Kahfi okuyitiza okusalira ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaseera ak'ebbeeyi ak'okusabiramu Allah ak'oluvannyuma lw'eswala ya asiri n'ebirala bingi tubyekwateko. Saba Allah atuwe obwangu ku lunaku lwali tujjulula. Amin. Mbufunze nga tugenda mu bibuuzo kano osaana okamanye. Ramadhan twakagitandika twalina olwokutaano oluwedde ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwa Ramadhan. Olwaleero ziri 8 mwezi gwa Ramadhan. Obadde okimanyi nti sipiidi Ramadhan kwetambulira ye sipiidi obulamu bwo kubutambulira okugenda mu kabbuli. Ekirungi nti Ramadhan weetandikira neweraga waliwo eswala. Ramadhan wewunzikira tusala eswala ya Eid. N'obulamu bwo webunzikira waliwo eswala y'omufu. Allah. Swala zombi zeetaaga okwetegekera. Yadde abasinga olwaleero ebirowoozo bituli ku Eid tugenda girira mu mbeera ki tugenda girya tutya
tusaana obyebuuza naye kisaana okulembera kwebuuza swala ya mufu egenda kunsalirwa nga nnyina wubiriwa nze atamanyi kusoma Qur'an. Saba Allah tabaraka wa taala atusaasire, Allah atusonyiwe ya rabbi. Amin ya rabbi. Tuli ne mukadde waffe Imam Ahmad Suleiman Kyeyune mutabani wa Muzeyi Sulaiman. Saba Allah asaasire Muzeyi Sulaiman, Allahumma Muzeyi Muswayiri azaala kiti, Allah musaasire naye ya rabbi. n'abasiraamu bonna Allah beyajjulula, saba Allah abasonyiwe. Allahumma amin. Omukyala Sharifa Birungi abuuza nzikirizibwa okukyatinga ne anjogereza ng'okusibulukuka nkumaze. Okwogerezeganya wakati wa munno gw'oteekateeka naye okufumbiriganwa naye tekina buzibu n'oba wasiibye ebbanga lye mumala nga mwogera ebigambo ebiri nnomo, ebigambo by'obuvunaanyizibwa era bye mulina okukomako, temulina kusukka komo kubanga temunaakukkiriza ate temunaakukirizibwa kugenda nnyo wala mu bigambo. Oba wasiibye oba wamaze okusibuluka, mu mbeera zonna ebigambo nga omukolo gwa ddi, tuteekateeka tutya, amahale ganaaba gatya, ani anaatuwoowa, ebigambo ebya bulijjo so si ate eby'omu kisenge. Eby'omu kisenge temunaakukirizibwa kubyogera oba mulamazaani oba si mulamazaani mpaka nga tumaze obbawoowa n'okuwaana ekikula ky'omukyala tebinaakutuukawo ebyo mpaka nga tumaze obbawoowa. Ebigambo byonna biba nga bikyali mu mbeera eya bulijjo bikkirizibwa ey'ensa, embeera nga n'omuntu singa agwa ku meseji eyo mulala teyeesittaza, ezo meseji bwe zityo zikkirizibwa. Naye ezeesittaza obalamanza ne basiramanza nedda. Okay. Imam nsaba oyongere otutaggululira sayidi eyo. Bangi tuwanyisiganya ebifaananyi oluusi ebisukka ku bitulabwa kungulu. Mukyala n'aweereza omutwe gwe omwereere ogutali mubikkirire n'ebimu ku bitundu ebitajjansa ng'akakasa nti okuva lwe bali nti bakkiriziganya nti ono yajja okumuwasa ne balaba ng'ekitalina buzibu. Ensonga erimu ebintu bibiri gye tulina okwetegereza. Esebo mu hadithi emu ya hadithi ya Jabir nga nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam, idha khataba ahadukum almar'a fa in istata'a an yanzura ilayha ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. Bwayogerezanga omumu omukyala nga waliwo obwetaavu omutunulako ku biyungo bye, ekiyinza omusikiriza omwogereza n'omuwasa akikole. Ebifaananyi ebibeera wakati w'abantu nga balina puroguramu y'okufumbiriganwa mu mateeka g'Obusiraamu so si obuseegu bikkirizibwa naye nga birina ekikomo. Akasooka kakuza akasooka mulina okukakasa nti mugenda biraba babiri ebijja kulinkinga ku social media. Mulina okuba nga mugenda biraba babiri. Wabaawo obwetaavu kati nga omukyala ali walako, omwami ali walako. Akookubiri birina kuba nga era nabyo tebyesittaza. Ng'omulala bw'aba birabye bisigala biri nnomo. Gwe nnyini byo teweesika. Oba kizze ne kirinkinga ne kigwa ku gurupu y'abantu nga teri ajja kukyekanga. Naye bwe kibanga nti ekifaananyi singa kigwa ku gurupu tuba tuswadde tuweddewo, kiba haramu n'okyoleza. Era kyekimu n'abafumbo bwe tumaze okuwoowa. Oli alibunaayira n'ono alibunaayira. Nzikizibwa okutunula ku mukyala wange ku bifaananyi. Ansi eriemu nga bw'okkiriza omutunulako ng'omulabako eka nga tayambadde bunankani kikkirizibwa. Naye n'otukakasa nti ebifaananyi tebijja kulinkinga. Bisigala byammwe babiri. Bisigala bya babiri. Abyewaze si yasingako. Ojja kumaliriza nga ku social media tuyinza kubitambulizaako. Kubanga slight mistake birinkinga. N'olyoka olaba embaga. Saba Allah atusaasire ya Rabbi. Omwami Ibrahim Lukomwa aga nti singa nsala taraweehi singa si mu jamaa nga okusinziira mu mbeera gye tulimu naye sigala eyitibwa taraweehi yadde ngisalidde waka. Bwe tugize waka erinnya litalawiya ligivaako. Bwe tugize waka nga eri munfarida bw'asadde yekka ebyefuusa elayiri. Ebyefuusa salatu layiri. Ate singa amala kwebakako okazuuka ebyefuusa tahajjudi. Etalawiya yebeera mu muzikiti mu jamaa. Eba taraweehi masjidi mu jamaa. Ramadan. Keva masjidi. Seva masjidi. Ebegenze ku layiri. Ebegenze ku layiri. Ate tahajjudi kye ki? Tahajjudi kitegeeza kwebakako.
kusooka n'osaala. Okay. Osooka kwebakako otulo n'ozuuka eyo mu matumbi n'osaala. Okay. Omwami Jaafar Senteza ndooza gyali bunaayira mbuuza covid testing tetta kusiiba kwange kubanga bakozesa akati akefaanaanyiriza buno obuyonja amatu naye nga ko kawanvu ne bakasonseka mu nnyindo okutuuka munda akalala ne bakasonseka mu kamwa era paka mu mimiro ekyo tekikosa kusiiba kwange eno gye tuli okukebera okuba kufudde kwa buwaze kwa tteeka ndooza tusaba imamu otugaziriza n'ebimu ku bisibululo naayinza okuba nga kino kyalabye. Naam. Mbadde simanyi nti bwe batyo bamukebera balimanyi bajjako omusaayi nga typhoid oba malaria. Yesaba. Naye bwe kiba nga bakola bwe batyo mulimu okumira kubanga okusibuluka mulimu okumira. Okay. Olaba kyamukyalo yakkirizibwa n'okwemba ku munnyo olaba gunoze oba juice sukali yetamira wakumbako nawulira nga binoze ng'abifujja wali wabbali. Naam. Kati simanyi testing eyaka akantu akalinga basonseka mu matu oba okumira. Bwe kiba tekirimu kumira kubanga ebintu bingi ebyakkirizibwa kati ng'omuntu okumugyako omusaayi nga bagenda gukebera tekisibulula. Okay. Omuntu okumukuba empiso tekisibulula. Bwebanga empiso si ya vitamini. Ebintu by'osuula ng'ebintu biyinza okusibulula. Kati kitabika ne testing za covid tezisibulula kuba nti muli kumira. Singa kadde kayitawo ne kagwayo munda akati kano oba nga kalina bye kajjirako kwandooza abatestinga ndooza balina sample gye bajja ku ggwe tebalina kye bakussaamu kirabika okumira tekuliimu. Omwami Hamed Lubega aga nti nzikirizibwa okweteekako ekiwero ekinyogoga olw'omusana omungi nga ndi musawumu. Hadithi weeri ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam ennyonta enkalamata ng'emuli bubi nalagira omuvubuka ayiwa amazzi aganyoga ku mutwe gwe sallallahu alaihi wasallam. Omuvubuka namufukirira amazzi aganyoga ku mutwe gwe asobole okuweweeraweweerako ne munda eri waweweere. Tekirina buzibu. Tweyanze nnyo Imaamu. Omukyala Nassozi aga nti mwatugamba nti okwazina kwa rediyo fe abagenda okusaala tetukugenderako naye kiri kitya ku nze ali awaka ngenda kusaala nzekka nkonsideringa kuli okwazina kwa rediyo nze wano nkime bukimi oba njaziine era nkime. Era kyekyo kitwagamba nti okwaziina kwa rediyo nezi TV olwokuba tekubeera live kubeera mu byuma nga kompyuta abwakusetinga tetukutwala tetukubala olina okuddamu noyaziina n'okima. Radio okujjako Saudi Arabia gye nalaba radio nezi TV ng'okwazina kuba live baku radio zitapinga mizikiti yoyoga nti olina kutuusako okwaziina kuva ku muzikiti gw'egindi naye wano waffe okukwazina kuwulira ku radio zaffe kuyinza okuba nga kwa myaka 10 emabega nga n'abayaziina abamu baafadda. Kati tetukubala ddamu oyaziine okime. Omukyala yaziina mu lwatu n'akima mu lwatu n'asaala mu lwatu eswala ez'olwatu ebbanga lyamala nga tewali baami bebbali. Waliwo bbaawe waliwo batabani be abo balina okusitula ku ddoboozi erimumala ye ngaye ate si kusaanikira nnyumba yonna erimumala awo naye obanga waliwo omwami ne wabeerawo ogwo nga webbali kyentegeeza mubayinza omumuwasa ate byonna bira kasirise. Abaana bamuliraanwa sayizi ki endeetera emyaka kasita gigenda mu myaka egitegera ebyomukwano baba bakuze lw'eddoboozi linakuba wansi kasita bayingira emyaka egitegera ebyomukwano alladhina lam yadhharu ala awrati nisa abaana abawala abaana ab'obulenzi abatanaba kutegeera mbeera z'abakyala kikula kyabwe nabbeegomba bebayita abato naye bw'atandika okuteebereza ekikula kyabwe n'obbeegomba ekikula naki aba amaze okusala layini aba wakwegendereza. Omusiraamu alabika yakasiramuka mwaka guno agamba nti nga sinnasiramuka baatugatta empeta ne mukyala wange mu kusiramuka kwe mukyala we tannasiramuka nsiibe naye awaka oba sooka nviiremu mala okusiiba kuba ye mukyala tannasiramuka. Ddamu ekibuuzo.
yasiramuse mwaka guno ndowooza eno ye Ramadani yesoose mukyala we baagattibwa empeta mu nzikiriza eri gye baali mukyala ye tannaba mu Ramadani eno omwami asiiba asibe ne mukyala we ono ng'ali waka yamufumbira atannasiramuka oba mugamba ddeko ewaabwe onaamala okusiiba nedda esooka obulungamu tetubulaba lumu ffenna omukyala n'omwami naam kati oluusi omwami yasoose obulaba tusuubira insha Allah n'omwami n'omukyala oluvannyuma olwa kiso ya Hindi ne Abi Sufyan Abi Sufyan yasooka okutula shahada ate Hindu n'asooka agaana era n'abigoba n'avuma nnyo nebba olw'okusiramuka Abi Sufyan n'agamba nti ya Rasulallah omukazi yantabukidde bambi yamugamba nti vaayo mugamba nti sooka omugumiikirize bw'ati ekiseera ne Hindu oyo Hindu gwe twogerako oyo yagulira Hamza omutemu n'amutemula nga tuli Uhudi naye oluvannyuma ate naye n'asiramuka kati olw'ensonga eyo tugamba nti asooka amuweemu amusabireko amusabe Allah ne munne naye amuleete naye so si nti mwenna mulina kulaba lumu ekitangaala kuyingira mu busiraamu mulundi gumu bwe kiba kisobose alhamdulillah kiyinza okwawukanamu omuntu n'akeerewamu kati agende mu maaso n'okusiiba ne mukyala we omusiraamu omulala yo yankubidde bukubizi ka ssimu naye ate ekyo kyawukanamu ku lutadda tubadde basiraamu fembi ajja tina gyabivaamu baatuwoowa ate awo kikoma olunaku lwa lutadda tukola kyota fasikunika okusazaamu obufumbo teba na talaka simanyi alina fasikunika tusazaamu busazi bufumbo obukoma wali kyawukanye kubanga nibasala ku bajja buzibu bajja mu birungi naye atadduka mu birungi adde eri tusazaamu kisaze alhamdulillah era mu bimu kubisazisaamu obufumbo aridda okufuukamu olutadi omu ku babiri omu ku babiri kasita afuukamu olutadi we tubusalizaamu wadde babawoowa bamufuti bonna baaliwo basheke kiti ab'ebbeeyi baaliwo ku mukolo tusazaamu busaze bonna kiti wa bbeeyi muki masikini Allah tusonyiwe twebaza abatambula naffe si ku bibuuzo bino byokka ebbanga lyonna musiraamu yangambye weeruweero yakuwuliriza nnyo ng'osomesa Pretoria nojja osibirira abawalimu okwerwanako ennyenya at least ejuzo 5 babeere nazo era noga nti nze okusanga omwalimu ku mimbali ng'ayisa kino nakiri nga siwuliramu aya za Qur'ani yadde hadithi oba bigambo by'abamanyi bwe okwata bukwasi nga tuzo y'onoomuviira yabuuza nti kakati fe ababeere newaffe mu kyalo ejjuzu n'essatu siziina nze ndi waawe ejjesa wejjesaamu obuwalimu tubuveemu nedda naam situgamba kuva mu buwalimu esebo ekisooka olina okwebaza Allah kubanga amuwadde omulimu ogwo ogw'okukola lw'ekiwalimu esebo omulimu gwa bannabbi naam tegugambikako ekyo kimu ekyokubiri yeerwaneko asiseetuke ziwere 5-6 ekyokusatu tetugaana omuwalimu kusomesa mu mbeera ze zonna z'alina naye obuzibu buli kwambalira masala nsambulira waava kwambalira masairu lwamukaga tulusiba teruzibakanya olagana tolinawo aya nemu tolina hadithi onodda mu doyidoyi nosanga nga ayogera ku nsonga ennene mu busiraamu naye nga talina kyeyesembesa mu Qur'an wadde mu hadithi wabula nga yeetooloolera gataliiko enfuufu nayogera ku bya firimu awo nayogera byali mu katale ekibuye nayogera mu byali mu mankani byasanze ku siteegi y'ababoodabooda n'agattagatta ebyo n'anyumya abakomboozi ebyo abantu bavudde eri yonna alese basambi ba mipiira bavudde mu katale bavudde mu siteegi za boodabooda bajje bawulire ku bigambo bya Allah n'omubaka ate atuzizayo ku siteegi ya boodabooda gye twavudde atuzizayo ku TV gye twalese nga tugijjeeko eka bwe kibanga kusomesa bagasa erimu eyamiteeka eki ebiri waliwo erimu targhib wa tarhib yeeriwo eyo erimu eyokukagazisa abantu eddiini noba kyayisa amazambi wallahi muve ku riba muve ku bwenzi Sheikh Omar Bakari musomesa waffe bulungi nnyo Allah mutukumire layini ya targhib wa tarhib malaika Mungu ajja babya ne ilmu almasail irimu ekwatagana noga nti oyo mukafiiri ate ndoza imamu neri gyogambye egiyisa irimu targhib wa tarhib yo teyetaaga yo Qur'ani yo yeetaaga nayo yeetaaga
naye tuyinza okugamba nti kale awo aya 3 tugendera awo naye irimu y'okugattulula kino nekiri n'okutukuga nti oyo mukafiiri eyo wa muliro ebyo tebiyingirwamu illa al ulama al ajilla. Omutego gwa ilimu ogwokubiri gutuwadde. Omutego gwokubiri ilmu al masail ilmu targhib wa tarhib ni ilmu al masail eyo yo eyingirwamu batunulidde bitabo atunulidde ng'asobola okustahdara ayatul qur'aniya ng'atuddawo najjukira aya erimu kahafi erimu araf erimu bakara erimu qasas najjukira hadith erimu mulyango guno erimu mulyango guli erimu mulyango guno olite naye ekitali ekyo bira mu bino ebyaffe yagazisa abantu okujja ku masjid yagazisa abantu okujja okusala jamaa mu layini eyo kinalla kyeyali atwewaza wala takufu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kyekyo nno ekyo kisinga lirimu yonna singa tukubuuza bya medicine n'obiddamu nfuna ezambi nze wakiba bisoma obimanyi kati kino ekizimbe kwe tutudde bwaggulu bakuleetebera engineer waakyo civil engineer oba mechanical engineer wabisoma maaso ga lanvunaana ofuna omusango kubanga ogenda kuwabya ogenda kutomeza ogenda kutta olwo ekibanga n'ebyedduniya bino nti nze ndi mechanical engineer nga tewabisoma ofuna omusango buti ate biri haqaiqu ebya Allah mazima kubanga bya Allah gumazima meerere kituufu ate gakyuka tweyanziza mu byenjize imaamu eddiini eno kitegeeza nti yakusoma ndowooza tovunaanwa abantu baga nti simanyi kyemumbuuzizza etikaafu sibimanyi man qaala la abamanyi batugamba nti boga nti bakubuza ekibuuzo ky'eddiini noga nti simanyi oba ofuse mufuti. Allahu akbar. Oyo ansa kyemufula mufuti anti ayogedde ekituufu kyekimufula mufuti ayogedde ansa entuufu kyekimufula mufuti okusinga otuwa enfu n'obula n'obuza. Omwami Imran abuuza nti nsobola okukolera omwana wange aqiiqa nga ndi bunaayira omwana ali Uganda bwe kiba kisoboka kikolwa kitya kyo? Kikirizibwa tewali buzibu omuntu okusinziira e Saudi gyali akolerewo owekannabulemu omwana we aqiiqa tewali buzibu nibagikolera eri gyali ayinza okusalira eri embuzi z'abaana nga abaana bali eno oba nabiweza ne bakolera eno nga ye ali eri byonna bikkirizibwa era aqiiqa kusala nsolo okwebaza Allah tuwa mwana ennyama tukigabamu emiteeko 3 bas abanaku tulyake fakulu minha wa at'imu alqani'a wal mu'tar fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imu alqani'a wal mu'tar bitumula okusala tulyeke wako omuteeko gw'okulya tuweeka abali mu mbeera embi abanaku khalas aqiiqa ngewedde watya imamu nga tuli bangi omwana gwe nsalidde muwala bwebusobozi bwennyinawo ng'akabuzi naffe tekatumala nakutumala abawaka bwe kataweza nteekwa kajjamu miteeko 3 naye kaba katini katya nga kilo 5 emiteeko 3 gyekubirizibwa egiri mu sunna mumugule ennyama endala mwongereko mugule ennyama endala mwongereko yene yaqiiqa musooke mugiteekemu emiteeko 3 aqiiqa miteeko 3 alhamdulillah amiina ya rabbi saballa ayongere otubangula mu ddiini Allah atuwa okuteeka mu nkola buli kyatwagaza ya rabbi Allahumma amin ya rabbi. Imamu ina akagambo kotusibirira konna naddala ku Lwokutaano olwaleero Olwokutaano olwokuba nti tulina salatu al-jumu'a yitiza okusalira omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ku lunaku nga luno sunna y'okusoma suratul kahfi nayo yandibadde ebeerawo okusoma suratu al-kahfi kubanga tetuna gye tulaga tuli awo tulize entambi za irimu oleetu tuli mu kafiyu tuli mu lockdown tuli mu covid iwe mubyawula mutya byonna ebyo bwekimanyi nti omwana adamu abyawula ebya covid lockdown ne kafiyu byonna definitions azirina naye nga suratul kahfi ebyaffe ebyeddiini bimulema okutaggulula suratul kahfi ne suratul qaf nga yalooza zonna iri egi falaki alaq buzibu buba bugudde
alhamdulillah. Omwami Walugembe Hassan agamba nti singa omwana ajja mu maaso gange nga mbadde ensaala naddala nga ngenda ku sujuudu najja omwana annyimirira mu maaso awo mutima gwange ne nfiiringa nga avunamidde omwana ono yaba shiriki. Ekisooka muleke tomugobaawo, togubanga bubaana bwo abatonga osaala baleke oba batudde ku bigere oba batudde wovunama noonyewalala wobovunama tobakwatako. Tulaba oba yeebaseewo gwe vunnamye noonyewalala tomusindika eri tomugobaawo muleke ye talina buzibu na swalaayo. Waba atuddewo n'ovunnama tekirina buzibu, naye oba atudde mu maaso go n'ovunnama oba tovunnamira ye. Innama al a'maalu binniyaati, ekiri mu nniya yo kimanyi. Naye okubirizibwa obutagoba baana bo mu kafo w'osaalira kibawe ekifaananyi. Balina bye bayiga bingi, ate bwe bajja okukuzannyirako ng'osaala baleke bazannye olw'ensonga nti ye mu buto action ezo zetukola mu swala alabanga gwazannya naye yagala yitabe muki mukazannyaako naye yeewuube naawe. Ekyo kimu. Ekyokusatu Nabbi sallallahu alaihi wasallam yakolanga ku baana be abazzukulu Hassan ne Hussein ne Umama, yajjanga nabo ng'asaaza ne bazannya ne batula ku nsingo ne bayisika amatu naye nga gwe basika omumanya ebbeeyi. Allahu akbar. Kitonde kya Allah ekisinga ebbeeyi naye teyabagaananga ate nno nga ye imaamu. Abi Hurayra atunyumiza lumu bala ku sujuudu nga omulongo atudde ku nsingo ya Nabbi nga Nabbi atya okuba takbiira omulongo ajja gweri. Kati Abi Hurayra n'alowooza musajja mukulu afudde sujuudu ng'ewange afunye obuzibu nga omanyi emyaka egyo egigenzegenze. Abi Hurayra n'asitula omutwe n'alingizaayo alabe ki ekigenda mu maaso. Bwe yalaba nga baana be batudde ku mukulu n'addawo wansi. Era nakyo mulimu ekyokuyiga ekirala, bwe weekengera mu swala okkiza okwetegereza yali yeekengedde omutima gumutereere. Era omuto bwe yamala okuzannya era avuga mbalaasi akutte matu g'omukulu gasika ye mbalaasi bwe yamala okuvuga embalaasi ye n'agivaako oli n'akuba takbiira. Kyakuyiga ki ekirala ekiri awo, tokuluusanya mwana ng'oli mu ssala. N'amusindika eri bwamutawanya nga asaala. Walifa abaakendeeza ku ngoye weekanga oluyi lw'omwambali abo bategera bungi sunna. Allah tubbitegeera sunna. Aho wennyini nze imaamu nzikirizibwa okulinda ku musaazi ono gwe mpulidde ayingidde masjidi muko nga tukutamye muweeyo akadde atwegatteko. Okiwulira mulinde, bwekiba nga akadde tekakose bano muweeyo ajja basange ku rukuu'u asobole okufuna omukisa ogusanga eraaka naddala singa oba omuwulidde nga naye akulaze essayini nti akulinamu obwetaavu okusanga ng'akulaze essayini salaamu alaikum omulinda mukko n'akwegattako. Nze omusaazi wano nga nakayingira nsobola okukutama n'entambulira mu kutama nga bwe negatta ku layini. Bwekiba nga tewasikawo steps nnyingi 3 naye bwe ziba nga steps zisukka mu 3, 5, 6 nedda esswala ngiyingire bwe mba ndi kumpimpi ne layini soke ngiyingire ngende ku mavivi. Hadithi weeri yali asaaza sallallahu alaihi wasallam niwajja omwami kati n'alengera nga wanaatambulira atuuke wali layini bajja kuba bakutambula kuse n'akuba takbiira n'ayingira esswala. Naye ye teyatambula n'abeerawo kuba nga abasaaza bala bali bakyajja layini zijjula ne zimusanga. Esswala bwe yaggwa n'abuuza sallallahu alaihi wasallam man rakaa duuna saf, ani yagenze ku rukuu'u nga tasimbye mu layini tannatuuka mu layini. Qaala ana, omwami oli nagaa nti yenze. Nabbi n'amugamba sallallahu alaihi wasallam zaadaka Allahu hirsan wala ta'ud, Allah akwongere okululunkanira eddiini, okululunkanira ebirungi naye tokiddangamu. Lwaki ono yamugaana? Wakati we ne layini wali wala, kyekyamulemesa ndowooza okuseetuka. Ajja kuseetuka kutuukayo naye bw'obanga olwo ekigere kimu bibiri sooka ogende ku rukuu'u osome ebyawo bwanagaa nti sami Allahu liman hamidah amaze okufuna eraaka otambule ekigere kimu bibiri ogatte ku layini. Alhamdulillah. Kina buzibu ekyo. Amiina. Omukyala Aisha Namubiru aga singa omuntu annakuwaliza mu Ramadani nekinvirako okukaaba kitaataaganya okusiba kwangwe okw'olunaku olwo oba okukaaba tekulina kakwati na kusibulula muntu.
okukaaba ovaamu amaziga tekina kakwate akusibulira muntu. Waliwo ebintu ebimu abantu balowooza nti bisibulula naye nga tebisibulula, ng'okulya nga weerabidde, ng'okunywa nga weerabidde, tebisibulula. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam, man akala aw shariba wa huwa saim falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Omuntu alya n'anywa nga yasiibye nga yeerabidde, man nasiya fa akala aw shariba, weerabira n'alya n'anywa ng'ate yasiibye, agende maaso n'okusiiba talina buzibu, kubanga fa innama at'amahu Allah wa saqahu, Allah yabamunyweseza era yabamuliisizza. Ayongeddeko anneetondedde annakuwazza oli, ekituufu nennemu okumusonyiwa, kiina akabuuza ke kireeta kukosiba kwange, era ono okusiba kwe tekukosebwa ye nnakuwazza. Nedda, omuntu okunakuwaza omuntu kimuleetere n'okukaaba, alina okukosebwa oba Ramanzaan oba si Ramanzaan, alina okufuna, wabanga anakuwazza ng'ali azaamaanyiza alina okukosebwa, kimukosa era afunamu omusango wa Allah tabaraka wa taala. Naye ate gwe tukkiriza okusonyiwa, kubanga Allah agamba nti wa in ta'afu aqrabu littaqwa. Okusonyiwa tekiri okumpi n'okutya Allah. Sonyiwa, Allah atuwa okusonyiwagana ya Rabbi. Omukyala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Natugamba Allah mu hadithi al-Qudusi, musaasire ebiri mu nsi, ebitonde bibasobya mu bisaasire, n'oyo ali mu ggulu ajja kubasaasira nammwe, ye Allah tabaraka wa taala. Sabala atusaasire, naffe Allah atuwa okusonyiwa abatusobya. Omukyala Asma ndowooza alabika be ba khaddama, aga nti wetufunira wuzu biyige bizimba obulungi nga toyina wabweru waabyo woyinza kufunira wuzu. Batuga nti ekiseera ky'omala ng'oli mu ka Baitul Haya toyogererayo linnya lya Allah, ebigambo ebitandika okufuna wuzu bye tusoma mbikole ntya? Abisomera ku dduwa eyingirayo. Abisomera ku dduwa ng'ayingirayo. Dduwa eri eyingirayo, bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Asome zonna lumu ayingire. Omwami asiimwe Ishaq aga nti singa mba nasiibye ne ntunulira omukyala yenna ebirowoozo byange ne biddukira wala era ne nfuna ne feelings, ne simunyega naye nze nga mmanyi kyempulira munda era ne wentudde nga sisobola kusitukawo olw'embeera, Sheikh mba nsibulukuse? Nedda batasibulukuse okujjako singa bavaamu amazzi agazaala, amazzi agakola omwana bwe gamuvaamu okusiba kuba kufudde. Imamu ntusaba oyongere otutaggululiramu. Amazzi galimu emiteeko, singa abaako agamuvuddemu waliwo agasobola okuvaamu amalala, asobola okuvaamu almadhiyu, amazzi ago gava mu mwami ng'alowoozeza ku by'omukwano, ebitundu bye ne bisitrekinga, olw'amazzi agamuvaamu. Matondo olimu babiri, ago tegatta kusiiba, wabula gatta wuzu ku muntu n'olugoye gatonye. Olugoye tetulusaliramu, naffe ababadde ne wuzu waba tewakyali. Tukyusa engoye ne tuddamu ne tufuna ne wuzu. Naye ate lwakuba tusula gafiiringa agaago, wabula bw'olabanga nga ositrekinze tusala nga tukebedde pantisi zo ezikebere, ne waba wakaze obanga walinga ewa siriven ey'ekikumi wamasamasa. Naye ate gano agazaala go tegayinza kumala gavaamu kubanga go gakwalaatinga, gakutegeeza nti nzijja, gafujjo, g'amaanyi, tegamala gakuvaamu gatyo. Kati go ago we gabeerawo okusiba kuba kufudde, naye tegayinza kumala gabaawo gatyo ng'otudde mu bantu. Naye ndowooza Imamu tusaba kyo kino kikulwanduza nakyo si kirungi, ekyamaaso okulemera kwa Hajjati nakyo oba Hajjati Hajjati batugambireko ku nnyambala oba olewo yesika amaaso ga kiri haramu. Nikijja kitanga shaitaani mwatugamba timulamanzani ziba nsibe. Mu hadithi emu Nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam ng'eggwako nti wasuffirat ash-shayatin, ne sitaani yonna baziteeka ku mpingo.
Niwe era abantu abamu nga ye yayingira dde by'obwononefu oba shayitaani weeri wateriwo tayimiteba bagirina. Waliwo abaana Adamu nga mukama we wali taliwo emirimu gitambula. Nga ye yapaakinga eyo. Mukama we wali wataliwo emirimu gitambula tiri kiyimirira. Kati oba shayitaani weeri wateriwo yajja kukola. Abo we bali ekika ekyo. Abambala bano n'amaaso imaamu. Ennyambala y'abakyala n'amaaso ndoza yituleetera kalunsambulira yali ku maaso. Si nnyambala. Anti ennyambala eriko kalunsambulira. Naye singa amaaso gavaayo ennyambala eba efudde. Bwe kyalina makulu naye amaaso. Amaaso galiko obuzibu. Era nabbi Allah tugamba mu Qur'an qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Yogera ensonga ezi gamba bakkiriza bakkakkanya amaaso gaabwe ganakkakkana n'ebiri ebitundu bijja kukakkana. Amaaso gano gakkakkana wansi n'ebiri ebitundu bikkakkana ne bwe gabeera mu bbanga bwe gati gatunudde bwe gati n'ebitundu bijja okutunula ebiti olwo nno okubizza mu layini biba bizibu nnyo. Kati noono tumugamba munnaffe kubala manzaani oba sira manzaani akkakkanya amaaso. Ate yamala okugamba abaami n'akyukira ne bali waqul lil mu'minaati yaghudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Naba amaaso gabatawanya. Allahu akbar. Omwami n'ayitaawo omukyala naggwamu. Gaba kubanga tegabatawanya teyandibanyize. Naye nabo bagambye n'abaami n'abakyala nabo bakakkanya amaaso gaabwe. Baleke gatwalira mu ngalo. Bwe gakkakkana osobola okukuma ebifo biri. Kati amaaso gano tegatawanya ebifo biri. Ge gaweereza obubaka nti eno tulina bye tulabye. Amaaso gatawanya ebifo biri. Tugasikeyo gadde wano. Biki musiramu imaamu bye tuyinza okwekwatako amaaso gano gakkakkanya ogakuuma? Ekisookera ddala okusaba Allah akitwanguyize. Ekyokubiri adamu al ikhtilaf, obutabira nnyo mu bifo by'abakyala. N'omukyala bw'atyo. N'omukyala butabitaba nnyo mu baami. Osanga omwana wa buwala yeesimbye mu bavubuka byoma nnyina ne banoba olupya nabaziniramu ako. Mugati katono munnaffe atalinamu wadde ensonyi, talinamu wadde ensa. Ekyokusatu okubanga weegendereza mu bifo wogenda otuula. Ekyokubiri kuyinza okutudde mu restaurant naye nga gy'ofeesinze wali bakyala. So nga tewaliwo akatebe akalala nga bw'okatuulamu ate obakubye mu gongo. Tuula mu kali. Kyuka. Kyusa ekifo. Oba waliwo akatebe akatunudde ku kisenge. Oba otulako akatunudde ku kisenge. Eddiini lino nga sibo yakuteekanya. Allah anatuusa ejjini eringa lyange analituusa nga liri mu ngalo muno nga lyokya talisitudde. La ilaha illallah. No tutitenkanya lemyuka ogwa otambule nalyo mpaka kati ebyo byonna takisi eyimiridde batwala entebe batwala okuteeka badde obubi. Takisi ndeyazijja bakulwanya na bulwanyi zogireki genda mweddako ne boda bamututulako babiri. Nedda endala eriko wakikandamuze ebigere ejja eriko mukyala eyo agyogenda eyo gireki. Funiriko omusajja munno kale ku ssente waffe bwakwekola kibutumala bulungi. Funiriko omusajja munno bwe beeriko omukyala gireke. Naye ate abasinga alinda eriko omukyala wanje yayagala era bwagitulako manyi wagamba oba tutuuka ddi oba tutuuka lwakumeka nsina buzibu zemazi. Ekyokosa imamu tekiyinza tuyambayambako kukuza amaaso gano. Ati ekinabi kyekiyatugamba sallallahu alaihi wasallam hadithi ya maashara shababu man istata minkum albaa falyatazawwaj. Abavuka ba eno abanga afunye obusobozi awase fa innahu aghaddu lilbasar fa innahu ahsan lilfaraj wa aghaddu lilbasar. Kikakkanya amaaso n'okubanga kikuma ebifo byaffe nga bikkakkamu. Okuwasa kuleeta ebifo by'okubanga bikkakkana. Tweyanza nnyo tweyanzega imamu. Omukyala Nantayi Hamida aga nti mu kisibo muno mwe tuli abaana bali waka, abaana batukyankalanya okukakkalanga nkuta omuggo musabudde omwana gwenkuba yasiibye. Imamu namulwa ntya? Ogunjula abato tekina buzibu mulamanzaani netalira manzaani. Ogunjula abaana atubabonerezaamu kikubirizibwa naye lwakuba tosooka kiboko 10 fi Ramadan wa fi ghayri Ramadan. Mwezi gwa Ramadhani netalira manzaani kubanga nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallam la yujuladu fawqa 10 min aswati illa fi haddi min hududillah.
tokkirizibwa kubonereza kusukka kibooko 10 okuggyako mugali amateeka Allah ge yateekawo nga ag'omwenzi akuba kibooko 10 nga atemeredde kibooko 8 nga amyedde omwenge kibooko 8 naye bino yasize sowaani kamutumya amazzi n'adda mu kapiira tolina kusukka kibooko 10 ate akkirizibwa okusukka 10 ali mu ta'zir nga ye imam oba qadi oba mufti oli yabalabye nga byetagisiza okusukka ku 10 naye abasigadde waka ayasize sowaani tosukka 10 naye ayisize sowaani imaamu ono afune 10 lye oba tusinzire ku anti ayinza okuba ezasanyula obugayavu ekimu kyokubiri ndeese kyakwasa sowaani gy'emisango egibeera ennyiwa naye kyentegeeza obusangosanga obubiri waka bukibooko 2 3 bumala ate oba bonereza tokuba gunjula bonereza gunjula naye tokuba kubanga omusota gwe bakuba okubuulirira imamu kimu ku bitegeeza ogunjula ate ne mbawarabu otuka mbawarabu otibakubirako ddala bakikola batya nali kati omwana ono osobola omuyita mu buntu bungi tuyinza okuba nga mugendako ko kafe javasi n'abaana bo kuga nti kati oyakoze omusango bwe guti tajja kgenda ne mumulekawo ne mutwala bali okimanyi nti kiyinza okuzitowa okusinga oba ogunjudde ne nabo bano banne baba balugendeddemu oba aleta bukabalagala bwaffe kuga nti Amina yakola bwati kusowaanize wakaasa agwe leero nedda era kabalagalayo yiino ogiraba n'ogirya oba n'ogiwa munne ate okugunjula okimanyi nti ate amaziga agali awo okusinga n'emiggo kituufu alhamdulillah engunjula eri bintu bingi Afrika tumanyi muggo gwokka muggo otuuka ebuwalabu omwana bakwasa obwana myaka 6 Qur'an nga tewali muggo noga nti bano abakola atya baagala omuzannyo bali stubborn naye nga bakwata mpulira abakagundi enjogera yabannaluzungu suula omuggo simanyi oyo noona omwana simanyi balina bakyogera ya luzungu naye si yabeeru yafirika ate bakuba kibooko 3 5 taata akuba omwana ngoza magye okuza bagudde ku opposition tonzijukiza gye twasomera bazasiza amasomo dolowa baziguddemu zimenyisa enzigi imaamu tonzijukiza lugo fe twasomera mu barakisi la ilaha illallah omuggo gwali mu masomero g'eddiini tewali bwetaavu bakuba bwongo buno Allah tusaasire era omwana omuto oyo mwangu okuzanyira ku bwongo sheekh wange sheekh Muhammad Sekadde yaŋŋamba nti omwana abazza mu musango mugende ngenda kuba kibooko 10 naye siza leero musirike ekyo kimukumira mu life okuba nti nkyalinayo amabanja amakadde ngende nyongere talyayo amalala gawera 20 nkyalinayo 10 osobola mukumira obukumizaawo naye ffe waffe nga wasanze taata nga kuba omwana olowooza nti bagenda kumutta oba agenda mutwalako ntebe ye nti agala kumugesa kumutwalako buyinza ebyo si bituufu ffe gye twasomera primary olunaku ne luziba nga bakubye kibooko 10 nga oyinza simanyi nalwebaza lwoyinza kwebazala nga kusomero tewasiibye mwe mwali abangu ola nakati temuli bangu baali tebayinza butabakuba saidi zombi ndozebuli nomutigumya edduniya ani atigumyani katuveeyo eyo omukyala abuuza erinnya lya mukyala Namukwaya aga nti brother we yere okwerooterera emisana wabula agenda okuzuuka nga talina kimuvuddemu kyonna okusiba ku lunaku lufu oba akyaluyina oyaba teyereteredde okwerooterera wabaawo obuufu wabaawo yali abanga agenda okwerooterera nekitayitamu naye okwerooterera wabaawo embeera emuvaamu okwerooterera tekina kikikosa kusiiba kubanga tekiri mu buyinza bwo tekiri mu puroguramu zizo era tekiri mu nteekateekayo wabula okwerooterera puroguramu ejja buzzi ate okwerooterera kirungi kuba tali bafumbo kirungi kubanga Allah yakiteerawo abatali bafumbo okendeeza ku mukwano gweme kujjula nnyo bwe gujjula ennyo gujja kutuusula mu nsobe emuntata kati Allah bagukendeezaako gusobola okuba nga kontrolingibwa gusobola okukontrolinga si kibi alhamdulillah omukyala abuuza nti singa ngwa mu zambi ettono oba eddene
nenkola tawuba ng'essaawa 6 tezinnaggwayo batuga nti bamalayika bakusonyiwa ne batawandiika. Mbuuza tebawandiika matono gokka oba n'amanene tebagawandiika? Bo bamalayika Naam. bawandiika buli kimu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tiri kikufuma mu kamwa, mu bigambo, mu bikolwa okujjako nga kiriko ba supervisors abatasubwa abatatanwa nti ono yadda ino kiwandiika ate ono yakiwandiise. Naye ye Allah tabaraka wa taala akusonyiwa. Bo bano babiwandiika naye Allah erina akusonyiwa. Naye bo bawandiika buwandiisi. Essaawa 6 zino bazitusomesaako nti malayika okuwandiikako ezzambi si woolikoledde nti webalikuwandiikirako. Hadithi sigimanyi. Yadde nange nagiwulirako. Ngiwulira buwulizi. Nawe wagiwulirako? Ngiwulira buwulizi. Naye mu bitabo byogera ku tawuba sinagisizinkana. Sinza gyesembesa. Okay. Omukyala Firdausi yeebaza nnyo empeereza y'ekitongole Thuraya Islam Media. Nabuuza nti Imam Kyeyune watusomesa ku muntu obutalya haramu. N'otuwa n'ekyokulabirako ku nsonga eyo mu baatusooka. Kakati ffe abalya mu b'eŋŋanda zaffe nga tetutegedde bwa haramu na bwa halaali bw'ebyo gye bakolera, tulamulwa tutya oba otuwa magezi ki? Dhannu bil mu'minina khair. Nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam abakkiriza mubalowoleze ekirungi ebiri mu b'eŋŋanda zo. Wabula bitwogerako ebintu ebisangibwa mu bifo nga bimanyi kubanga ekisooka wa muganda woba olyayo teba saddaaka. Bw'oba olya ogenze wa muganda wo okulya teba zaka teba saddaaka. Naye bino bitugamba ebijja ku muzikiti ezo ziba saddaaka z'abantu na zaka z'abantu. Wa muganda woba olyayo birabo byotegekedde omugenyi waabwe oluganda lwabwe ebyo tebirina buzibu. Okay. Mwami Ismail tulina omugisha abuuza nsobola okunywegera not a deep kiss mukyala wange mu kisiibo ne bwe mba siina kigendererwa kisukkaawo? Bwe bamubuuza sallallahu alaihi wasallam babuuza bali babiri, omu yajja nga nabbi alina waatudde sallallahu alaihi wasallam ne basahaba bamu. Omwami huno ambuuza nti uqabbilu wa ana saimun ya rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Eri musajja mukulu muzeeyi nzikirizibwa okunywegera nga nasiibye? Nabbi n'amugamba nti naam, okkirizibwa. N'agenda. Wayita akaseera ne wajja omuvubuka n'abuuza ekibuuzo kye kimu, nabbi n'amugamba nti la, tokkirizibwa kunywegera, naye n'agenda. Kakati bano abaali wano nga balina ansa bbiri ne bibasobera. Oli yamukkiriza n'amugaanya. N'abagamba nti li anna sheikha yamliku nafsahu. Nakkiriza omukadde kubanga ye asobola okwekontrolinga, yalaba dda aludde mu by'abakyala. So ate ono omuto ne mugaana ayinza obuteefuga n'asukkawo. Kati hadithi neeraga nga bw'obanga onoosobola okuba ng'omukadde ne muneeyisa ng'osobola kontrolinga kikkirizibwa, tekirina buzibu. Naye obanga tojja kusobola kontrolinga kyesambire ddala nga nabbi bwe yagamba nti la, tokkirizibwa kunywegera. Sallallahu alaihi wasallam. Omwami Nsereko Abu Hashim Idris aga nti nzikirizibwa okuŋŋaanya zakatul fitiri y'abaganda bange bakolamu byebi abakolamu ne tugigabira sitiri baganda baffe abatalina bulungi, era zakatul fitiri etandika ddi? Ekyategeeza abakolamu eyo ngombo mpya etegeeza balina ku ssente. Zakatul fitiri ate babe ezimu ku ibaada ezijja mu Ramadani ng'eggwako mu 10 erisembayo nga etikaafu, zakatul fitiri, Lailatul Qadri. Ezo ibaada zijja kujja nga ennaku 10 ezisembayo mu Ramadani. Zakatul fitiri nze bulijjo ngimanyi ku Yidi, ate mpulira ogamba nnaku 10. Nedda eyo ku Yidi kuba ina ebizibu nga ssente azifunye leeti, naye bwe zibaawo sasula nga bukyali tukhraju qabla al-Eid bi yawmayn aw yawm. Ena okufuluma nga Yidi tennabaawo nga waliwo olunaku lumu babiri esobola okutuuka mu bannyiniyo gyeraga nabo kibawa obudde bafuna obudde obugula ku kye banaalya kye banaanywa mukadde. Kati bw'obanga agenda gituusa mu banaku kubanga zakatul fitiri ekigendererwa idkhalu surur fi buyuti al-masakin, okuyingiza essanyu mu maka g'abeetaavu. Bw'obanga bagenda ojjuwa abeetaavu tewali buzibu. Ani avunaanye okuŋŋaanya zaka eno
nze omuwi waayo ngitwalire omwetaavu mawejje zaka saddaaka oba ngitwale wa imaamu zaka saddaaka abakulembeze b'obusiraamu bonna mufti qadhi imaamu amir bagikwata gye tuba tugitwala ku lwaki balina kapasity ey'okumanya abanaku n'abeetaavu n'emitendera gy'abeetaavu ndowooza kuba gwe wandi wamawejje ng'ate yali yaddeko ku era si kirungi gw'atali imaamu oba qadhi oba mufti kugaba zakatul fitiri ku lwaki oyinza okulaba omuntu mu muzikiti ng'ayambadde bubi naye nga ate yali obulungi ate nolaba ayambadde obulungi nkola y'abalaala abo ewaffe eri Antondo osanga omusajja nga n'empale ku maviivi yayulika naye nga alina ente bisatu. Allahu akbar. Amaviivi gali kungulu ayambadde ekikooti ekimubigumya amanye empewo nnyingi naye nga kyaggwawo dda kyonna nekisesebwa tebakigololangako kuno kwonna wewetera omukono weevunze naye nga alina ente 6 kati omuwaaki oyo abantu bayagala okubeera obulamu. Kati ate ffe eno oli bwafaanana bw'atyo Zakaria wekanga yonna kati ate ye imaamu yaba abamanyi nti wadde yayambadde bw'atyo mugaga muvundu ate ono wadde anyiridde mwami mwetaavu muzibu. Kati singa buli mwakwata ku muzikiti w'abeera n'akwata zakatul fitiri n'agigaba eyinza okugenda ku muntu ogwo asingawo okulabika obubi ate wala ne batafuna. So imaamu ajja kumanya nti ono yafunye ono tannafuna, ono yafunye ono tannafuna. Alhamdulillah. Nzikiriza badde zakatul fitiri eyo giwa ab'eŋŋanda zange. Bwe kiba nga beetaavu kiba kikulu nnyo oba okoze ebibiri sadakan wasila oba okoze ibada bbiri ey'okuyimba Oluganda n'okusaddaaka. Okay. Omwami Ismail Luwaga mbuuza bwe mba simanyi kusoma Arabic ne mpuliriza Quran yonna from the start to the end nfunamu ntya? Ogwo mulimu mulungi okuwuliriza Quran Karim, mulimu mulungi naye kuwuliriza so si kuwulira. Kubanga awuliriza si kuwulira byawukana bitya? Anti asobola okuba nga atudde awo ali ku kompyuta alina byatayipinga akula n'esoma yalowooza mbu awuliriza bwe yaba awulira buwulizi. Alina kuba nga atudde nga talina kyakola ebirowoozo byonna biri ku Quran Karim, oyo yaba awuliriza. Ogwo mulimu mulungi naye tetujja mugamba gwekuumirako nga bwakola n'enteekateeka eyo giyiga. Nga bwakola n'enteekateeka eyo giyiga tujja kimuwaayo akabanga katono naye alina okuyiga okwerwanako. Saballa atuwa okwerwanako naddala mu Quran. Omukyala Hidaya yadde yawandiise Yudaya, mukyala Hidaya Nantege abuuza nti singa ffenna tuba bakyala tusaala ffenna tuli bakyala nga kulika tukulembera ate nga naye mukyala tuvunamira kumu ne tukutamira kumu oba tumulindako nga bwe kibeera ku basajja nga musajja yatusaza? Kirina kubeera nga otubeera ku musajja. Kirina kubeera nga atubeera ku musajja alina obasooka kubanga yaduumira bakuba takbiira nga natutuuka tukuba sami Allahu hamida natutuuka tugenda ku sami Allahu hamida. Singa nayokana n'omwami olw'ensonga nga yali ya ddiini kale singa kibuuza tannakikola. Omwami yali munyi wa mwenge yali tayagala kusaala ne mmwerekereza wabula mu kumweyambulula ne muwa amahale ge nga muddiza n'agagaana nzikirizibwa okukola nnika endala mwami mulala okompoowa. Omwami yali tasaala nga anywa n'omwenge yandibe tavaayo. Mukyala gyali yandooza n'awalirizibwa okuvaayo. Yandibe tavaayo ekisooka. Imam omukyala takkirizibwa kwawukana na mwami we lwa nsonga ya mwenge butasaala aganye okendeza engoye. Anti kakati Allah ayagala abasaala si bwe kiri? Kituufu. Bw'avaayo ng'oli asaala amuwagazise era kyekimu n'omwami. Omwami okugamba nti omukazi ngenda mugoba atasaala, omukazi tayambala hijaabu, bw'onoomugoba ng'ayambala hijaabu si kyangu, bw'onoomugoba ng'asaala si kyangu. Yigiriza muyigirize ng'omusirako mu layiri nkiwa ebbanga kiyimaanga ennaku nga 11 n'aba nkyalina ayinza okumpoowa. Akuwa si ekikulu okuwa si kyekikulu mpulira wabula omuddu ono okulongooka naye awona omuliro kyekikulu. Naye omusabira oyinake watujjukiza mabega keeri nti emirundi egisinga nenneefuna eba yatuleetera ogwambiri kuba kati mbadde ngenda okuzzaako era ogenda okutunulira nga bwe yali amufuna
teyafa nnyo ku mwami ebyeddiini teyabitunuulira ate najja bitunuulira nga amaze kutubuuka era n'abaami abamu beebo omwana omuwala musanze mu saaluuni ayambala buntuntu bwe akola ku bantu agenze omugamba nga ye masituule agenze kantwale nja muyigiriza esswala atuuse eri bimulemi ate mbayagala omumugoba gwe wamukimanyi eri gye yali mu bintu kakati tumukolako dda wampola omwagazisa omusomesa mpola mpola nga wetumusabira ekyo kimu ekyokubiri omwami okuba nti yamuddiza amahale n'agagaana si tteeka mbu alina okugakkiriza era agagaana kitegeeza mbu okweyambula kugaanye kuba kugenda mu maaso wadde agagaanye ekyo si nti gwena kutuulaawo olinde bwalizikkiriza era nga olaba netalaka mukyala bamuwa talaka nga tayagala mukazi wadde kuga nti yagaanye mukyala namuwa talaka n'agigaana baba bamuwadde kalaasi kiba kiwedde kati ye omukyala agende mu maaso bw'abanga yatuukiriza bukwakkulizo bw'okweyambulula bw'aba yabutuukiriza uyina nakwobukwakulizo kulwaki nedda semali manyi nti nkera bukezi ku makya nga nkwata nsawo yange baana bange mwambale na edda ya mwezi mulamba ani omukyala oyo nga yeyambulidde omwami edda bulijjo tumanye nti mwami yagituuza omukyala omukyala yenna buli waba ava mu bufumbo mu mbeera zaabwe wonna alina edda olaba n'afiiriddwa omwami naye agiyina imamu idda kyeki edda lyebbanga omukyala lyatuula nga amaliriza obufumbo obukadde alabe nti si muzito then weriggwako atandika okweteekerateekera obufumbo bupya bw'anaaba bufunye omukyala takkirizibwa kuva mu bufumbo bwonna nga talina edda gyatudde oba omwami afudde oba afunye talaka oba yeyambuludde oba tubusazizzaamu ne mu kubusazaamu era waliwo idda lwakuba zaawukana entuula ewala nti jatatulira wano wa mwami nga jagitulira waabwe naye zonna waliwo edda lwaki olwokuba nti omwami ono bw'aba n'omukyala we babeera emirundi mingi mu sisitimu eyo munda nga gyeyatukola gye tutamanyi biriyo amazzi gano gasigalamu obuufu gasigalayo mangi kati baagala sooka afune heivu era ey'omwezi baganaazimu gafulume naye singa aveewo n'agenda ewooli emikisa gy'okuzala akaana nkafanaseeka kiti eri ye yava giri waggulu kubanga muba mukyalimu obuufu bwaba bukyalimu naye heivu bwe zijja kiti bamunaazaamu yenna n'afuluma n'atandikira awe wamawejje ne gujja bagira kati edda kikulu nnyo eyeyambuludde yenna keso ya okweyambulula okwasooka hulun eyasookera ddala mu busiraamu yeewuunyisa mpulira omukyala wamuyita Jamila omuwala w'omunanfuusi Abdullahi bunu Ubay bunu Salul kanga omwana omuwala nedda Abdullahi bunu Ubay bunu Salul yayina ate omwana munnaddiini mumu era n'omulezi amutanga Abdallah yamutumalira yennyini ne Jamila yali mukyala mubalagavu n'afumbira Thabit bunu Qais nga Thabit bunu Qais damima al-khilqa mubi damima al-hiqa yali yakula bubi ekyokubiri nga aswadul lawnu yajja atya okumufumbirwa kuba bino ndooza ti yabifuuka bufuusi naye nti abawala abato abamu kagenda okuzibula nga kafumbo kwetegereza nga teyandibadde buseesotono n'agaana kati bw'agaana ng'agala kweyambulula mukyala Jamila yagamba nti ya Rasulallah Thabit bunu Qais mukwano gwo yali musajja muzira mulwanyi na mige Thabit bunu Qais yali musajja wa ddiini ow'empisa nga ne basiniya sahaba bamu ekitiibwa Abubakar Umar Uthman nga bamutya radiyallahu anhu era min al-mubashirina bil janna al-ashar yali yafuna dejjana Allahu akbar Thabit bunu Qais radiyallahu anhu era nawulya Sheikh Fawzan ng'agamba nti okumanya ebintu by'ejjana bikwewuunyisa ng'abantu bamulaba nti akula bubi naye nga Allah amwagala olwagala otagambika nejjana ye yagimuwadde wakati mu nfaanana eyo abantu gye mwenyinyala era n'agamba nti Jamila n'agamba nti lawula makhafata Allah bakubanga sitya Allah labasakutuhu fi wajhihi nandibadde nga bajje wange mwanjulira amalusu kyotegeeza okujja eri omukyalo ekimanyi nandibadde mwanjulira saagala mutunulako naye la uibuhu fi dinihi wala khulqihi talina akamogo mu ddiini nampisa ebyo mulungi
naye nti okuyingira omuliro sisobola kutuukiriza bye nnatuukiriza ng'omukyala. Namubuuza nti aturabbiina alayhi hadiqatahu, onozzayo amahale ge yakuwaga ennimiro? Qalat naam, ngenda muddiza ssamba ye y'entende. Yali yamuwa ensamba y'entende. Yali musajja ekigambo mugambe bakozesa yakolamu. Banne abasajja b'ennaku namugamba nti muddize eshamba ogenda kutula idda ya mwezi kwe kweyambulula nga kwali kuva kusaidi ya mukyalo okwasookera ddala mu busiraamu. Yasookera ddala ayagala okumanya ebisingako ogenda mu kibaita Bulugh Maram ekya Ibn Hajar al Asqalani mu kitaabu Talaq ng'etandika bweti ye hadithi esooka. Insha Allah owekitiibwa Ibn Hajar al Asqalani yasoosaawo mu kitabo ekyo. Imam, nsobola nange okweyambulula bazze nga neekengedde kuyingira muliro ng'omukyalo oyo. Anti era kyekituufu. Omwami nnyinza okuba nze nga simuvunaana ebyo naye nga ekituufu omwami ono bwe munoonya mu mukwano ng'omuntu nga ndaba sisobola kutuukiriza buvunaanyizibwa bwange. Kikya Jamila. Allah. Jamila akugambye nti mukyala omwami empisa ze ennungi, eddiini talina kigambo kyonna, mulungi mu by'eddiini, naye sisobola kukola mukyala byalina kukolera bba, tandabikira bulungi, sina mukwano gy'ali. Ntiddemu imaamu kubanga kiba kitegeeza ndi azamanyi omwami ono ku kiyama Allah ajja kumbonereza. Ebyobufumba tebirimu n'ekiyama. Kuba nze mbadde mmanyi nti ziri ibaada. Bannange Ziri ibaada era zirimu n'empeera. Okimanyi nti abamu tulina abaami nga twabakoowa dda kati sinayo kyakukola gwe nazaalamu abaana. Bino byawuza mbu ndiwo ku abaana tebikirizibwa. Allahu akbar. Nkulizawo baana bw'aba nga tasobola kutuukiriza nga tugenda mu kisaawe. Tasobola kutuukiriza nga bwena kutuukiriza abali azamu. Abamu nno n'ekisaawe kyo imamu ne kifuuka kyakirwanire nga bambi omukazi awulira ne bwe yeenoonya atya abali mu kifo kikyamu. Onawuliranga mukwagula obukwaguzi abali mu kifo kikyamu. La ilaha illallah. Tusaasire ya Rabbi. Amiina ya Rabbi. Kigambo bufumo nga nkitidde nnyo. Kiriko ejjana kiriko omuliro. Bulungi nnyo. Ate ekisaawe kyasukka. Ensamba y'omupiira bw'eba ng'etambulidde nga ku mateeka ga Nabbi bwe yagamba eriko empeera kamaala. Mu hadithi dhahaba ahlu duthuri bil ujuri yusalluna kama nusalli. Gyesembere basahaba bannamadiina baaloopa wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Bannaggaga batumazeeko empeera. Essola nga bwe tuzisala bazisala. Okusiiba basiiba. Naye bwe tuka kusaddaaka ffe tulina ne batuyitako ku mpeera. Nabbi n'agamba nti namwe mulina ebirala. Oyamenya n'agamba nti wa fi bud'in ahadikum. Ne mu nsonga z'amaka. Ne mu nsonga zammwe ez'amaka mulimu empeera. Qaala nti ayaati ahaduna shahwata, omukufa alina ekyetaaga akimaliriza ava kwesanyusa. Mbwafuna empeera kwe kubagamba sallallahu alaihi wasallam law wada'aha fil haram, mulaba mutya singa agenze mu haram teyandifunye musango? Nti alina okugufuna. Nti aba agenda mu haram adda alina okufuna omusango. Akati ne bwekitibwe kiri buli lwagenda mu halaali afuna empeera. Si buli lwogenda eri mukyalawo nnyo buli lwogenda eri balo ofuna empeera, naye ddi ng'okoze nga Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam. Atya edduwa eyingira ekisaawe birimu n'edduwa. Edduwa eyingira ekisaawe. Al-muqaddimat. Omukaddima byammwe eno ku bituuti. Al-muqaddimat. Gukubirizibwa ni mu Qur'ani Allah agugamba nti waqaddimu li anfusikum. Al-muqaddimat yembeera ebeerawo nga weteekateekera obona kusamba mupiira. Tumuva buvyeni mwingira ekisaawe. Kubugumamu mbijjukira. Kochaga musoke mufiringa akasaawe. Coach Bashir. Mufiringa akasaawe kano. Musoka mukadukamu ne mukonako kapiira ne mwetalaatala. Mugenda oyingira mu kisaawe. Ng'ebiyungo bituukaganye n'ekyemugendako. Naye kati nga bw'otudde wano bagamba nti ngira mu kisaawe osamba omupiira obonzise busi ya Rabbi. Ogenda kumenyeka, ogenda kulwala n'ebyokola byonna biba bifu. Ne waliwo emikaddimaati bannaye ebigabo birina kuba bisabike. Kituufu. Ate muli bantu bakulu mutegeera bye twogera. Omukaddima obuvunanyizibwa bwani okuteekateeka sayidi. Mwami ateeketeeka omukyala, omukyala ateeketeeka omwami. Sayidi zonna zirina n'okusinziira ani abadde mu kaseera ani ali wagguluko ku mulala. Kuba ekituufu kiri nti Hajji ayinza okuva mu katale nga ebirowoozo byonna yabiteeseteese. Najja asanga ng'ate ye siriyali ko yadde Hajji mu kaseera yavunaanwa. Yalina osooka
nini haja hizo kuveyo nga nayitabirina yadde sente aziganyo zimu wanganya musasula ngebezo bili kusimba wambye nawe gye busenta kutti kati atuuke ni waka ngate ajati yali ayagala kuinda kati atajati mukasera yavunanwa oteeka tektimu naye ebiseera ebisinga bami anti ebiseera ebisinga baami baba wagguluko yena oteekateeka saba la tuterereza maka la tuterereza obufumbo Allahu akbar buli agalimu agawanda lulusu buli agalimu kumpi agawanda lulusu Allah agatuterereze ya rabbi Allah agatuterereze amin ya rabbi mukyala nakyo inaabuulizaawo wennyini nti baatugamba nti ibadati feze tukola nga tetuli bafumbo muzaahafu bituufu eri hadithi egamba nti idha tazawwaja al-abdi faqad istakmala nisfu dinihi falyattaqi llaha fil baaqi omuntu kasitawasa oba afumbirwa abajjuzza eddiini ye ate Allah mu kitundu ekisigadde kibategeeza si ibada nti swala za haafu ramanzani haafu era kikyategeeza nti ate Allah mu biri ebisigadde omuntu lwawasa oba lwafumbirwa kiyali ategeeza sallallahu alaihi wasallam aba awonye ogwa mazambi ag'obuseegu ag'obukaba akati ekisigadde kyekirwa kutya Allah ekitundutundu ky'ogwa mazambi 50% aba kiwonye kati 50% esigadde gy'aba atera Allah yewa agenda kweyisa ate neno gwe tumuwadde falyattaqillaha fil baaqi tya Allah kumunoono gwe tukuwadde nnya busebu bwategeeza otyo mukyala Jamila kye yatya ekyo agenda muyisa bubi ayo yayingire omuliro akati kambiviiremu falyattaqillaha fil baaqi tya Allah olime okulyazamanya balo tya Allah olime okulyazamanya mukyalawo falyattaqillaha fil baaqi bano baga nti baluganda babiri bombi baana babuwala bali mu Buwarabu ndooza ku mirimu gy'abakhaddaama baga nti taata waffe talina mulimu tuweereza ssente maama ne taata basobole okubaawo naye ssente zino tuziise n'owa maama kuba tutya bwe tunaziise wa taata zandiremu okutuuka tufune omusango nedda baba beekengedde sekiti ya ssente tebali buzibu nga bali bakikozeeko ne bakizuula bataata ebiseera ebimu ng'ejjalina haki esukka mulimu ate atula kuzaaba naatwalire haki ye yeeri tekina buzibu nyenduze ne muzeyi bamuweeyokko anti kyendabye maama ono aleka azituuse wa taata anti bagambye bagala bombi bakole kulabirira wakka nedda baba balina omuwaye naye zize taata balina omuwaye ndaba nga maama si kyangu kuza kulabirira wakka oledi osanze sukaali muguzi n'ennyumba tebatubanye aba balina okuwayo muzeyi naye bamu mbadde mmanyi nti bezisuke wa maama bazikwataganya ne taata bakolemu ka bizinesi muzeyi naye kadama sibyagala Allah tusaasire ya rabbi Allah tusaasire amina ya rabbi imam tuwulira nnyo ebigambo ashhadu an la ilaha illa allah astaghfirullah munamanzani nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna enjogera yaakyo entuufu yeriwa era tukyogera ddi mutarawehe n'emisana wonna kiro kyokka naam ashhadu an la ilaha illa allah ekigambo kirala ashhadu an la ilaha illa allah astaghfirullah kiri kirala ne astaghfirullah nakyo kirala biri bisatu olwo kati bibiri as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar nakyo kirala bigenzi mpulira era esose shahada kwawula Allah la ilaha illa allah bimanyi ekyokubiri istighfar byonna birungi as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar du'a ay Allah musabe janna okuyingiza omuliro du'a Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna nakyo kirala buli kimu ekyo kyowulira kiri kyokka bikamupulidde nga bina kati Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna kiri mu hadithi ya Aisha kyajja kyokka nabbi nga Aisha radhiyallahu anha akiyitiriza nnyo mu kkumi erisembayo nnyo Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna yakimukubiriza mu kkumi erisemba yakiyitirize ne muzino tusigana kireeta naye mukubiriza nnyo mu wali kiyitirire batata baffe basoma nti Allahumma innaka afuwun taibula fa'fu ffe mwe tukulidde fenna Allahumma innaka afuwun ne tarawihi zaffe zaali empoomu kati ekirala tetunayo hadithi nga biriwo byonna mu layini eyo byogerera awo mu tarawiya
tetulinayo hadithi ng'ebireeta oba aya Qur'an ebirambikanga bw'obireete bwotyo wabula byonna biri thabit binywevu mwe biri mu ddiini n'ebiri mu mbeera za njawulo astaghfirullah baada sola astaghfirullah ebyo bibiri awo ashhadu an la ilaha illa allah nakyo weekiri shahada naye nga bigattike bwe bityo kyetulina kugiraba nti mulamanzaani wabyogerera ffe ensonga zaffe ze tulina kale mwe temunnabiraba naye ffe bize tukuze tuwulira ffe bakitaffe kwe tukulidde ekigambo ekigamba nti mwabyemmireko mwe mukyali batondoza bali basajja bakulu ekigambo kyetugamba nti byetukuliddeko tulimba kubanga byetukuliddeko byonna byatula bivaako kituufu wakulira mu nnyumba nga temuna seminti wansi lwaki ogamba nti ennyumba sijjateekamu seminti wandigende nti siteekamu seminti teri anoonye talina seminti wana Kampala jjajja wange eŋŋoma yabeeranga emmeeza eŋŋoma eŋŋanda akatebe kana akakola bwe kato kamanyi nga kekatereke baggayi wojja mu nnyumba yange byebirimu bingi byetukuliddemu twabivaako amazzi tadooba wandigenze nakulira mu tadooba tondera butala y'amasannyalaze obuyigize buzze ne batuleetera irimu endala entuufu netugenda nayo naye yannabbi tukyaganidde ku erimu bali abasajja boga nti wakulolaba okusoma kwabwe kwali kukoma basajja battu tetubavunaana naye mwe kennyini muweereza abaana bagenze ebuwarabu baleesa amadiguli mu Qur'ani mu hadisi mu fiqhi mu sharia bakubulira bino bakuliza muno nze nakula ndaba bino ate nekyewunyisa yali muyigirize ku leveeyo ekyewunyisa gwewaweredde obusawo ate buli kyabagamba kyebakola era omusawo wa famire yagambye nti okulya enanka neozaako gundi birwaza tebaddeyo kukisiinyako naye omuwalimu bamugamba nti fetukuze tulaba bino mwansindika Madiina nsome bino nti ffe tubuulire ebyo wayonooneka wagendeyo kwonooneka bwonoonesa so bali betugamba ono omwana agenda okusoma obusawo totugamba buno birimu jamuzi tukuze tetunywa amazzi mafumbi tufumba gakikaki wala tuleetera buzibu naye baga nti omusawo wa wano yakoze eki yatugambye saballa atuwa emitima egikkiriza amazima wonna we gaba gajjidde arabbi omukyala Warda agamba asiimye nnyo empeereza y'ekitongole Thuraya Islam Media naga nti waliwo essuula ez'enjawulo ezisomwa mu Salaatul Layli oba nze ensome zensanze Salaatul Layli Qur'an yonna era gyokumya okusoma ekitundu ekiwanvu gyokuma okuba nti ofuna empeera zonna aba Baqara, Ali Imran, An-Nisa gyoba osobodde mu buwanvu bwayo tewali sula zeyawulidde omukyala Asumat simanyi oba ndisomye butuufu mwatugamba nti omukyala eyalwala istihaba kuva mu Luganda kiki ekikulukuto mu buli kusaala yeddaabiriza neyeesabika bulungi n'asaala ate mu kusiiba okusiiba agenda bugenzi mu maaso kubanga okusiiba tekuliimu tahara wuzu essola yaba alina okukola ebyo kubanga erimu wuzu naye okusiiba tekulina wuzu eyo kiko ekyo ye asiba busibimu agenda bugenzi maaso nakusiiba alhamdulillah ono mwami ekibuzo kyabuuziza ffe asikirizibwa okusibulukukira ku wajati we ye bannaye tewali buzibu olw'ensonga nti ebisibula biri bisatu kulya kunywa obakkirizaako ekimu ku ebyo tusiba ebintu ebyo bisatu okulya n'okunywa nebyomukwano bwe bataako kimu tewali buzibu bakola tekikubirizibwa tekikubirizibwa kubanga ku njala ye mbava amanyi ng'ogajja banna abantu kuba osiibye enjala ng'ogenda olya futaali oyo abaana Adamu si bangu naye era tekitera kusangika enjala nga terina mukwano enjala tekitera kusangika ekyo enjala terina mukwano kitonde kizibu enjala kitonde tebakikubako kifuba tebakimanyiira muganda wange ono avuga Sheikh Islamically it's said that no disobeying parents. What does that Islam say about it? Not disobeying bazadde parents obusera mbukyogeraku eki وخضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين Suratul Isra Allah yalamula tulina okusinza kitera okujjako ye n'okuyisa obulungi abakadde kiri haramu kujemera bakadde tekikkirizibwa kujemera bakadde okujjako akawairo ke yatuwayo
wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Wakkizibwa okujemera bakadde mu bya ibada by'okusinza, okutwala mu lubaale, okutwala mu masanamu, okutwala mu byokoola, okugaana okusaala, ebyo byagaana. Naye eby'edduniya wasahibuhuma fi dunya, naye bino eby'edduniya bagondere. Eby'edduniya maarufa, wasahibuhuma fi dunya maarufa. Omuzadde mugondere, musiraamu si musiraamu, asoma ddiini yo tasoma ddiini yo, ino omugondera mu by'edduniya. Okujjako ibaada, ate awo kasaba nga kujja ku ibaada entuufu, ayala kusika akuteeka ku ibaada enfu. Obusiraamu bukubiriza nnyo abazadde, era Allah tabaraka wa taala bayogera ku bazadde abateeka ku ibaada, yabalinaanyisa ne ibaada nga bagamba nti wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Bw'omala tawhiidi ekiddako bazadde, tawhiidi bw'omala okuddako bazadde bombiriri, kigambo kikulu nnyo. Naye olubeerera nziringa n'ekigambo ekigamba nti abakadde bo bakwetaaga nnyo nga banafuye, nga naawe wali obeetaaga ng'oli munafu, nga tonneesobola. Tosobola kunoonya kawunga, tosobola kunoonya kasukaali, yagenda n'ayigga n'aleeta. Babeerangawo bambi. N'alya n'obutula akagatto. Oluusi ne bakerekereza gw'okanywe ne banywa omukalu. Nze neewunya lumu tuli e Makka mu Hijja. Naam. Hiraani ozimanyi ezissuuka. Buterere. Haaji aziwa omukyala azooze. Ne ngamba Haaji, tuna lyale 10. Tuzitwale wali ku dry cleaner bazooze. Haaji ate naawummule. Nangamba nti lyale 10 so ogulemu omwana akamotoka n'asanyuka. Akamotoka. Buno omoloka buno obuzanyisibwa. Nangamba nti kale buli tuli Makka. Alowooza mwana alika gwe yalese e Kampala gw'alowoozaako. Naye gwe olukula ssebo omukulu olwokuba oyingidde e Kampala. Bugazi wa bugazi. Empalo kisika eri eno, olowooza oli bwa kitalo nnyo. Mukadde mukebereko, mulowoozeeko. Kati akwetaaga nnyo ng'anafuye, nga naye wali omwetaaga ng'oli munafu. Ate ye ogwo gwe yagukola. Basi, nakutuusa ku lebe eryo. Maskini. Gy'oliko kati. Lowoozeeko nnyo naam. Ekituufu kiri nti ndowooza imamu ne bw'ataba musiraamu. Anti kikyogedde. Musiraamu si musiraamu. Tuvunaanwa. Oteekeddwa. Era olaba omuzadde n'omulyaza amanya. Nagamba nti nkukwasira Bikira Maria nga si musiraamu. Edduwa ekukwata. Allahu akbar. Edduwa eyo ekukwata si Allah nti kusiima ono byasabye biri, wabula butaagala bulyaza amaanya. Kubanga agamba nti ate tuli musiraamu anansabira ki? Ajja kusaba Bikira Maria. Allah tabyanukula ebyo. Mutukuvu asabe n'anyi omulala awo, ebyo byonna bisi bituufu. Ajja kuboneza lwa bulyaza amaanya, so si ono kusaba Bikira Maria oba Mwoyo Mutukuvu. Allah atusaasire, Allah twokwetereza n'abazadde baffe ya Rabbi. Katutuuse okwebaza mu mbeera ey'enjawulo eri ekitongole ekya Thuraya Islam Media abakoze obutaweera naddala mu kaseera kano akakanayo kyani okulaba nga tuba naawe. Ne twebaza wenna atambula naffe, ebyokukola mulina bingi, naye okuwayo akadde obeere naffe, nsaba Allah akusasula ekisinga obulungi. Imam, waliwo ebiga bya Thuraya by'oyinza okutugambayo ku mpeereza yaabwe? Tuli wano studios eza Thuraya naye nga njingirire era nga bw'oziraba tetunaba kutandika fulumya quality ya audio na video, naye nga inshallah tuli mu nteekateeka ezimba studios tufumye nga quality video audio byawuniiki tabaaraka wa taala, nga tusaba Allah tukwatireko okuzimba studios zino. Amiina ya Rabbi. Ezinaba zijja okusookera ddala mu ggwanga wano okuweereza ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Olunno nga nawe kugambira nawe osobola kwetabamu n'otukwatirako ng'oyita ku 0705 emirundi 3 9 emirundi 3. Namba eri simple nnyo 0705 walide ye 5 emirundi 3 9 emirundi 3. Inshallah ojja kuba otusindiseemu omukono. Alhamdulillah. Katuwunzike n'ebibuuzo bibiri Imam. Onaasaba Allah abongere okumanya n'okutegeera olwa obuvunaanyizibwa obumututte. Ennungi nnyo okumanya n'okutegeera ebyo ebibiri ebitubonyaabonya. Allahu akbar. Ebyo ebibiri bye bitubonyaabonya. Waliwo eyamanya n'atabitegeera. Go yaffe. Ate waliwo nga ye talina byombi. Teyamanya teyabitegeera ali ku mimbali. Ate yajja wabitugamba luli mubeeyi katubeeyi kati nga nisaba kuntangazaamu
kunzirizamu ku nsonga y'ebifaananyi eby'essimu oba ebya kamera n'okubitimba ku profile picture. Ensonga eyo abayizi bagyettanidde nnyo. Endaba y'obusiraamu ku nsonga eyo eriwa? Kati ebifaananyi eby'essimu n'ebya kamera abantu bakwewuunyisa. Kamera ezeba ejjanga ekulaakulana. Waliwo ebyakwatanga we bati nekuba ekimyanso nekaputalinga ekifaananyi ne bagijja ne bagikulaakulanya nga tekyakuba kimyanso. Kati yennyini gye bateeka mu ssimu yo era esigala nga kamera. Kati amakulu ennamula y'ekifaananyi esigala eri haraamu. Eyalamula kamera edda wagendanga n'okyala ewaka ne bakuleetera ekitabo bakita dictionary ekibiramu ebifaananyi ebingi nga bakitadde awo. Dictionary bakita batya ekitabo ekyo? Si dictionary. Album. Wamma wakyalanga ne bakuwa album. Wadde okimanyi nti kati album bagidevelopinga ebeera mu ssimu. Kati ebintu bino omuzungu agenda abituusa ntamanya. Swimming pool kyekidiba bakuba bajjemu ebinoso n'ateekamu n'amazzi ne gatukula ava gali ge twasiwukirangamu era gano bagatreatinga. Kati olwokuba abikyusiza ffe tulowooza birala. Arcade katale lwakuba kazungu. Kati ennamula yo tekyuka ey'ebifaananyi wadde bagenze bakyusakyusa system. Arcade katale ke katale akazungu. Nsome edduwa y'akatale nga nyingira mu arcade. Ekina okuba nga swimming pool wekiri nti kidiba lwakuba kizungu. Kati ebifaananyi bya kamera profile picture bikoze bitya bisigaza ennamula egi kubanga yatugamba sallallahu alaihi wasallam inna ashadda an-nas adhaba yawm al-qiyama al-musawwirun. Abantu Allah bagenda okusinga okubonereza ku yawm al-qiyama biba musawirin abakubi ebifaananyi nkubirwa bibi nnyo era otegerera nti bibi ekya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kandi tukirina wallahi niye kitukweka. Abantu balowooza mu yesu kitulekerawo Allah kyamulema naye otegerera nti yali asobola Qur'ani ng'agitukumire tugisanga kituufu tibiina mugaso era tabyetaaga. Twandibadde kwa Abubakar Siddiq naye nze nze muuka yange n'amaka wali wandibaddewo nabbi wali Abubakari waliwo Umar wano Uthman wano Ali abo wandibadde bammala nga siwulidde Musabasajja pulezidenti wa Gundi abo nandibadde mbatimba ennyumba y'emmuluka yonna naye tibiina mugaso n'abitukwekako biba kubanga byali bya mugaso yandibadde abitulekerawo era ebyomugaso ebitukuumira ebitutuukako wano ahadithi weeziri bulungi nnyo qisas weeziri bulungi nnyo n'enkadde ezaliwo nga nebitannaba kubaawo kiswa weeziri. Kale nomunange ebifaananyi bireke bikuleetera bizibu bya bwereere era biri haraamu era okuggyako ebyebizibu ng'endagamuntu n'okuba ne passporta n'okuba n'ebitambuliso driving permit ebyensonga ebyanankola ntya naye nkubanga nkute mu kiwato nkubanga nkoze bwe nange ebyo okwejinga okwo abadan bil haram era tuweesembereza era tubimanyiiza. Mwana wange alina ebifaananyi byerekereze ku lwa Allah tuvumirira ebifaananyi kati olejja kugira nti kati abo byogera bennyini balina ebifaananyi kuno ekyo tujja kyewakana batukuba ebifaananyi abantu bangi batukuba ebifaananyi. Nagenda nenfuna akagaali nalina akakalinnyako bwenti obaani yakinkuba ngino tuka ku radio palo nga bantimbye kuno la ilaha illallah naye fesukanye na bifaananyi alhamdulillah tiri mumanyi n'omu mukukunavu mu umma yali ayogeredde ebifaananyi bulungi yadde okubyawulamu imaamu nti waliwo ebibumbe waliwo ne kamera babyawula bamaliriza bafundikira ku kigambo eki kubanga waliwo ebibajje waliwo ebibumbe waliwo ebisiige waliwo kamera naye byonna bagenda obiwunzika bidda mu kagambo ako haraamu. Allahu akbar. Ne bajjamu ebisiige n'ebya kamera ebyensonga wetugambe kadi ebitambuliso ebyo ebyo bivaamu. Tweyanza nnyo imamu kino ekibuuzo ndowooza yongera kututtanya buttanya ku mukyala ayonsa n'ow'olubuto ekisinga obulungi kuba waliwo ayonsa mu kaseera kano ng'emyezi ng'esatu ena mu maaso ajja kuba ateredde ajja kuba asobola okusiiba. Ekisinga obulungi aliise oba gumiikiriza anaasiiba. Essookera ddala abantu sharia bye yakkiriza okuliisa bali abo babiri nga bo tebasiba baliisa buliisa. Direct alkabiru fi sini
omukulu mu myaka eruwedde ku mpagala omukulu mu myaka oyo ndowooza nga takyasobola waliwo omukulu asobola oyo abajja kusukuliwa omukulu mu myaka nga aweddewo yenna kati ga bakadde bamaama tebakyasobola kuddayo mabega nti afuneyo aliddayo osulayo olunaku ndayiddayo nafuna ku maanyi buli lukyayobola kukola ki owokubiri almaridu alladhi la yuruja buruahu ye mulwadde nga lekyalinayo essuubi nti ayinza okuwona endwadde ezerukonvuba ezo be baliisa babiri bokka baliisa direct bo tewali kagambo kalala kati ayonsa nze owaaniya ayonsa n'olubuto n'owa alusa bo balina okuliwa naye bwe tukizuula nga nabo bajja kukalubirwa mu kuliwa tuba atasinga kubali kino kyekisooka kyakuliwa kuliwa bwe kizuulibwa nti kati nga alina olubuto kati lamanzaani eddako ayonsa eddako ali lubuto eddako ayonsa tajja kuliwa lamanzaani nnya ssatu weza bajja ziriisa naye kirala si buli bwa lubuto oba ayonsa mbutasiiba nanti ndowooza ffe twakikwata bukwasi kasita oba ng'oyonsa oba olina kuliisa waliwo abakyala b'embuto ng'alina emyezi 9 olubuto lwa myezi 8 ng'asinganamu wali talulina amaanyi kituufu waliwo abakyala abayonka obulungi kituufu waliwo abakyala bamaama ffe abatuzaalidde ava kuba nabammwe abakuuta ebigere n'okuutira enjala babeera ku njala mukasera abakyala basimanga enku kituufu ekinywa ky'enku ku mutwe omwana ku mugongo ate ku makya akedde kulima kituufu kati waliyo bwobanga asobola okusiiba n'olubuto nga talina takosebwa asiiba oba asobola okuyonsa ng'asiiba nga takosebwa asiiba naye baba tasobodde ajja kuliwa bwe tukizuula nga n'okuliwa kukalubye imamu okuliwa kuno kwogerako ramadaani eno gye sisobodde kusiba kandye eggwe emyezi 3 njiriwe ajja kuliwanga mpola mpola sijiriwa lumu n'okuliwa mbadde akkiriziddwa aliwe mpola mpola si mufululizo tebikaluba kasita agattagatte mu muwendo gw'ennaku zawandiika paka wezijjula inshallah ajja kumalayo tweyanziza nnyo imamu tweyanziza nnyo naye bwe tukizanga ng'ate kati ojja ssanga omukyala alina lamanzaani 3 taziriwanga neno yenyini muzito ate omuganda kisooka oliise ziri ziveewo 3 aziriise abeetavu 9 buli kanaku omwomu sabalala wekitiibwa tugaggaaze ya rabbi imamu kagambo kiko tusubirira akasembayo oba oli awinza n'okutumirayo omuntu ng'omu babiri ntumira abayizi baffe bonna abatusomako inshallah twongere irimu amina ya rabbi mu mbeera zaabwe zonna biidhinihi tabaraka wataala era nga bwe tumusaba allah tabaraka wataala amina ya rabbi twongere okumanya atugaziyize ebyenfuna amina ya rabbi abayizi baffe bonna abatusomako munda mu ggwanga n'ebweru tubatumira nnyo tubeebaza nnyo oba oliawo biidhinihi tabaraka wataala tuganyirwa mu misomo gino naawe n'oganyirwa ate era nga mbakuutira okuba nti lamanzaani teggwako nga tolinayo omwetaavu gw'oliisizza lamanzaani teggwako nga tolinayo omwetaavu gw'oliisizza werwaneko mu nfunayo eyo wadde entonotono insha allah olwetume gw'oliisaayo barakallahu fiik ndaba nga byotusibiridde imaamu byotusibiridde tusibireyo okutereeza la ilaha illallah mu ramadaani eno nakyakigaseeko sabalala ate okuzitereeza nga imaamu batusibiridde fabarakallahu fiikum wa nafaa bikum wa kathara llahu min amthalikum wa wafakana llahu jamia lima yuhibbuhu wa yarda tusinkane olwokutaano olujja zijja kuba ennaku z'omwezi 15 buzitabe 16 insha allah wasalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh simenye empeereza ya rabbi allah